Dalolo woza, Apollo, anadamu okwere gera kusimba kuchino cheyala vieko. Hey, awaganda baina enjogere gamba. Ntimunage wobango gobanga musajja muno, olekangamu ezina kuzalero luno. Apollo yakakanye. Apollo yategedde simba chechi, simba yani. Simba no, yali yagamba da Apollo, anti munanga olunaku lusobola okukyano kakana. Noberanga gwoli wansi, nga nze ndi waggulu. Esawa eno, simba yali waggulu, Apollo yali wansi. Naye ekyebuuzibwa, ddala singa nsanji akomawo, byonna ebintu bino ne bimubuulirwa, ddala olowooza nsanji agenda kukola atya? Agenda kublaminga simba oba agenda kublaminga Apollo? Enjagala ogende mu comment section ate mukwano berenga otesa wamu nange, naye nga kuluno mu butufu simba yakakanye era simba tagenda kuddamu kubeera nti ayisaamu Apollo amaaso ku kino kye yamaze okulaba. Agenda kuba amutya era agenda kusigalanga amutwalanga ekintu eky'omugaso. Naye nga twebuuza Apollo ddala empewo zazze nezibera nga zimulagira buli kimu era nakikola? Naye ddala zabadde empewo oba mwana mulenzi simba yagezezaako okubeera nga akakanya Apollo amampaati n'effujjo lyabadde alina mu maka muno? Naye nga nyongera okukwanirizaako wamma, ogamba otya, osibye otya, yonna gy'osinzidde okubeera nga weekumbira ku mukutu ogw'omusenene Wanyana Yugi Media, osinzidde wa Uganda oba oli mu Saudi Arabia, Dubai, Omani, nkugamba nti munange nkwaniriza byasoso. Naye nkugamba wali osubscribe, munange bw'oba tonnaba kusubscribe nga beera nga osubscribinga ne video ogimpereka like. Tuli wano tuli mu kukubaganya birowoozo ku kazannyo akaki akakijja kuggwa kakuzannyirwa aba Aromatic Entertainment, si ate nga kasangibwa ku mukutu gwa Trust Free Music. Tugamba ku mwana muwala, mwana mulenzi ono simba mu butuufu eyeetise Apollo abadde afuuse ekyetere mu maka muno. Ddala osuubira nti embeera Apollo gye yalazeemu, simba gye yalazeemu Apollo, Apollo tagenda kukakana, agenda kuddamu okulaga amampaati. Apollo agenda kudda ewali nsanji, nga nsanji akomyewo akwate ebintu byatambula fuluma amaka gano oba agenda kusigala nga munange amaka mwali, naye nga taddamu kubeera nti ayisa amaaso mu simba. Kuba kino simba kyeyalaze Apollo, nze kulwange sisuubira nti Apollo agenda kuddamu okumanyira simba. Ate era kiyinza okuvirako Apollo n'effujjo wamu n'amampaati gonna gabadde alina mu maka muno okubeera nga gakkakana. Gwe ku lulwo oteesa otya? Kubanga mu butuufu Apollo yatuuse okubeera nga agamba simba nti mu butuufu ebintu bikunyodde, era ng'alagira ddala nti mu butuufu yabadde mu kutya, yabadde mu kukankana nga buli kye bamugamba kyagezaako okubeera ng'akola ki, ng'addamu nga takyasobola yadde okusikatira. Kakati nno ky'obulaba kye nagambye mu kusooka nti bw'oba ng'ogoba musajja muno munange olekanga mwezi n'akuzza, nti Apollo abadde afuuse ekintu ekirala mu maka muno nga takyalina gw'awuliriza, takyalina muntu asobola kumugambako. Naye kansuubire nti kakati simba bwana bogolanga Apollo wakukakananga, ne bw'anaabanga asigadde mu maka muno agenda kuba akakana. Naye nsanji bw'anaakomawo ebintu bino ne babimubuulira, nsanji agenda kukola atya? Agenda kuba abraminga Apollo oba agenda kubraminga simba? Kuba ekisookera ddala tukimanyi bulungi nti nsanji ayagala nnyo omwana we Editor. Bw'abanga Apollo yatuuse ku extent erwanagana ne Editor natukana okumukuba ekigwo, ddala ye nsanji bwe banamubuulira bino anaaba abraminga Apollo oba anaaba abraminga
Simba eyakute Apollo namukakanya natuka nokumutuza kutaka njagala ogende mu comment section oberenga oteseza wamu nange ate era kituwa ekyokuyiga ng'abantu nti ku nsi osobola okubeera kyoli naye teweerabira nti essaawa yonna osobola okuwanukayo nokakala era kituwe obwetowaze eri abantu nti buli muntu ekifaananyi kyonna ky'omulabiramu asobola okukeera ku makya nabanga yakuli waggulu era nga gw'omuli wansi kuba Simba ekifaananyi kyabadde Apollo ekifaananyi kyabadde alabira mu Simba abadde alaba nti mu butuufu Simba tasobola kera ku makya nabanga yamukakanyiza jjukira nnyo endi Simba aze yeewera omulundi ogutali gumu ng'agamba nti nze Apollo nja kumukola ki nja kumusitula nja kumukakanya naye akantu keyalaze Apollo keyamusitudde okuva eri najja muteeka ku geti ate namulaga nti munange nze nina bajjajja tebasaaga tebazanya era nafundikira nga amutuziza kutaka Simba agenda kudamu okwewanikira ku Apollo oba tagenda kudamu kubeera nga amwewanikira kagenda kukwata ebintu bye atambula agende oba tagenda kukwata kuba kizibu nnyo okubeera semaka naye nga olina omuntu akukakanya mu butuufu n'atuuka n'okukutuza mutaka nga kyalagira ky'okola kiraga nti olwo oba tokyalina buyinza bw'obadde okola ki bw'obadde weewaga nabo nti Apollo abadde yeewaga abadde buli kimu ng'ali waggulu naye ku nzikakanya Simba gyamukakanyiza mu maka muno tagenda kubeera nga ddamu okwewanikira ddala naddala ku Simba kakati nno ddala wano wetwe buliza inti dala singe bintu bino Apollo abigamba nsanji kiki ekigenda okulira kubanga tukimanyi bulungi nti nsanji wakomerawo Apollo agenda dumuvira ku ntono ate nga amakagano tukamanyinga amasabi agajja mu pastani pastajoyi kakati wegabanga galimu abasabi ate nga galimu ne Apollo owabajjajjabe dalo subira ebintu bino Apollo bwanaba binyumiriza nsanji agenda kukwata agobe Apollo oba agenda kubeera nga agoba mwana mulenzi Simba njagala obeere nga oteesa nange naye nga kuba biri bano we butuuse balabika nga bo omu agenda kubeera nga alemererwa era nga afuluma amaka muno naye gw'osuubira ani ku bombi agenda okulemererwa kuba bw'aba nga Apollo talemereddwa ayina okukakana n'okukyusa empisa zonna n'embeera zonna naye ngaate bw'oba otunulamu nze kulwa ngenda bira ddala nti Apollo atuuse okukwatamu obuntu bwe abeere nga atambula agenda bino byonna amaaso tugatadde kwani tugatadde ku nsanji ddala nsanji bw'anaaba akomyewo ebintu bino ne bimunyonnyolwa bulungi ng'era Apollo yagenda okuba nti asooka okubimunyonnyola oba mwana mulenzi Simba ku biki ebibaddewo watabadde agenda ku bremingani agenda ku breminga Simba oba agenda ku breminga Apollo era ddala osubira kiki ekigenda okuba nga kiddirira mu maka muno njagala ogende mu comment section obeere ng'okola ki ng'onteeramu endowooza yo naye nga ye Apollo we yatuuse bw'anaaba tavudde mu maka muno agenda kukakana tagenda kusigaza gurumu lyabadde nalyo kuba buli lwanakikola kwagala butayagala empewo za Simba zigenda kuba zikola ki zigenda kuba zijja ate yalagidde ddala nti munnange azitira ddala atera nga mwetefutefu okubeera nga azikakanira kakati ddala bw'anaaba asigadde mu maka muno agenda kubeera nga kakana nga semaka okusinziira ku mbeera ebaddewo kati oba agenda kusigala nga akyali neggulumu oba okukwata ebintu byena agenda ku byo ndoosuubira nti Apollo agenda kukola kooki njagala mukwano obeere ng'oteeseza wamu nange kakati nno neva waggulu nga nkugamba nti wali osubscribinze mukwano bw'oba tonnaba kusubscribinga beera nga osubscribinga ne vidiyo gituwereka like ate era tubeere nga tusisinkana mu episode ebeerezeeko wano noneza banomukama atakumira mpeera abeere nga akunkuumira nkwagaliza olunaku olulungi ate tusisinkane mu episode ebeerezeeko. So outdated, how can we look the other way? Sun is out.